bangi mutulangidde obutagala kukola, tetuyiiya, tetusevinga. Ani atayagala kukola? Ddala ani atandyagadde egaggawala? Bassebo ne bannyabo, omutonzi ogwatadde watadde, togaziira ku banno. N'essaawa yonna akyasobola ozinona. Kabubeere bukulembeze, teriyo yatuuse ku bukulembeze nga ye takyasoboka mu maaso ge yamutonda. Yawanika abanene, yawanulayo abanene, yasitula ababadde aba wansi. Nyina obukakafu Allah Nsasire wane Wakiseka oli w'abavubuka abato abakajja tebawuza myaka 10 Wakiseka. Wallahi nga mu ssente tebamanyi be basangawo, tebamanyi babaleeta. Ekyo kiri mu buli sekita. Ne mu byobufuzi mulimu abavubuka abato abakayingira ebyobufuzi nga be balina okulindibwa basajja bakulu, nga bw'aba tannajja tebalina kwogera. Chairman ajja, akulira oludda oluvuganya ajja. Wallahi agenda okujja nga mwatudde dda, bamwanga Kivumi nga batudde dda, bannambooze nga bamulinze, nga gwe balinze taweza bisanja 2 mu parliament, nga balina omulinda babisanja 5. Bwateekateeka nnyiniisi batayebwa, amyuka sipiika. Bavubuka bato basazeewo, basajja bakulu bangi abandyagadde ekifuba kituulemu si kyabwe, nono kike ebbanga. Mikwano gyange, abantu ab'enjawulo batadde mu mbeera ez'enjawulo byakuyiga gye tuli. Abamu ng'awanise bawanika ababadde aba wansi, abamu ng'awanudde